Yes, hello everyone. This is your girl, Clara Clary. I'm back again with you. Lelo nzize, ngomchala omganda. Ali ku YouTube. Genye lyange nkwesa Clara Clary. Masuze mtiano banyawe ne basebo. Asuwe maina mule bulungi. Ela intusa. Simanyi ngeri ki gye mbankiyitamu. Kubanga embeera gye tulimu. Tuli mu mbeera ya kwemulugunya ngaffe. Ngaffe abana Uganda. Kulembeera anayasonyiwa. Kulembeera eriwo eri kabaka waffe ffena twalabye ka video. Aka kabaka waffe ng'azze ku mazaalibwa ge ag'emyaka 66. Kabaka waffe twatuludde omulaba ebbanga ddene naye we yazze ffena twewuunyiza nnyo okumulaba nga omuntu gwe twasembayo okulaba nga musanyufu ng'ate tumulaba mu mbeera ndala gye tutakkiriza gye tutamanyi kikyagireeta ffe nga bwe tuli. Nze ŋŋanze ku ndaba yange kwanange njogera okusinziira kukatambi ke nalabye akaze katambula ku social media kanneewuunyisizza nnyo era nasuze ndowooza kabaka ne ŋŋamba kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi kyekimuluma abadde ki kabaka waffe kubanga ekintu ekikwatagana kabaka ngaffe Abaganda naffe kitukwatako era kituluma era ekiruma kabaka waffe naffe kiba kituluma. Abantu bangi beemulugunya bavuddeyo ne beemulugunya ki ekiruma kabaka waffe okusinziira ku kifaananyi ky'olaba wano wabbali ne kino ekirala ekiri wano wabbali bw'obitunuulira waliwo enjawulo wakati wa kino ekifaananyi nga kabaka anyirira ne kino wabbali nga kabaka simanyi kubanga kabaka mu kutambula kwe ka video bwe mbadde nzijandaba yabadde aneguse ng'agudde abantu ababeerawo wabbali abadde bazina nabo baatidde bagamba bannange kino eri Abannayuganda eri Abaganda ng'owulira muli kabaka omwagala nnyo tusabire kabaka waffe kubanga teri kintu kye tusobola kwogera naye okumusabira ne tusaba Katonda amukuume amuwangaaze kubanga ffe tetulaba biki biriwo naye Katonda ye yamanyi ki ekiriwo era yasobola okunyumya ne kabaka n'amubuulira neffe saala zaffe we zituuka eri kabaka kimanyi buli kimu kijja tereera era Abaganda kino kituluma nnyo era kituleetedde okwemulugunya kungi nnyo kubanga n'omwana omuto atunuulira ebifaananyi bya kabaka n'alaba ne bino ebiri mu kano ka video kangendo batirano wabbali mukalabe mulabe ddala ddala mwe mulowooza kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi simutegeera simanyi kiki ekimuluma kiki kabaka waffe ekimuluma kubanga bannange bintu bingi kati emikutu ng'akambawo ogwa TikTok bantu bangi bavuddeyo beemulugunya waliwo wano ka video akalaleera kagenda obalekerawo abbali tukatuwa kawulire ffenna waliwo omwami yavuddeyo nkajja ku TikTok yavuddeyo najja nayeemulugunya ngaffe twemulugunya n'abalabe beemulugunya kabeere nga bali United States kabeere nga bali mu nsi z'ebweru we manjogera kubanga w'oba nga oli Muganda ng'olina omutima gwa Buganda ne w'oba nga wava mu Uganda n'ogenda mu nsi endala siro bwakabaka bwo obwokyabwagala bwekityo bwe kiri w'olaba kabaka ng'ali mu mbeera eteeyagaza naye weewuuza muli n'ogamba kabaka ki ekimuluma Abaganda bwe tutyo tuli mu nnaku siina na ssanyu wenyinza ddijja kubanga buli w'osirika bw'oti n'obeera ng'oli ku social media n'olwa ekifaananyi kya kabaka omutima gukuluma n'ogamba kabaka waffe ali bulungi katugenda maaso tulabe aka clip kano kanyina wabbali akw'omwami kiki abadde ayogera ku mbeera ya kabaka
nga ye ene maso noku yakanuka video ba fenna muulire omwami ono kiyabadayo gerako mwa mukirowoza ako kitamuloza nti yabadayo gera kituufu kiche mulowoza ako twagatwe gatte wamu twogereze ganyi kiche musubira ku mbere eriwo eri kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi owokubiri kalino kukeberebwa amazima emyaka nkaga mukaga si mingi nnyo omuntu ngali ku mbeera nnungi nga bamulabirira bulungi nga yerabirira bulungi si mingi nnyo si mingi katikkiro olina okuvayo n'obuulira abantu ekirumwa kabaka olina okuvayo n'obuulira abantu ekirumwa kabaka olina okuvayo n'otubuulira kubanga that's our king and we are very concerned oyo kabaka waffe no matter what fe ya president Museveni tetubimanyi fe tumanyi kabaka ya bya Museveni tetubimanyi tumanyi kabaka tumanyika baka netuja kudimaninga kubaka kada katambike tulabye kabaka nafu onafu labo tujje mu kisibo nze mu kisibo sikola live kubako bintu byenjogera nze mbadde manyinja la yenuma you know emwana something not right you know walwe kitali kitufu walwe kintu kitali kitufu kabaka inzo kuba bakaze na mukake okujja okubako to present himself to the public. But he doesn't look to be in good shape. Omutu bakolesa nokusala cake yo. The man can hardly, omusajjo wa manyi. He cannot even hardly cut his own cake for his birthday. Bane tuwebereremu. Oyo kabaka waffe mwana. Tuwebereremu. Mwabale nnyo kuwulira katambi ako. Ndoza muli wamu n'omwami oyo. Okusinziira ku kiki kyayogeddeko emyaka nkaaga mu mukaaga tosobola kuŋŋamba nti nga kabaka waffe oyabadde akaddiye ennyo okitegeera nga n'omuntu gw'oyinza okulaba nti akaddiye kabaka ali mu mbeera nnungi kyayagala bakimuwa waliwo omuntu atali mu mbeera nnungi naye ng'ali mugumu n'okusinga kabaka saa zino mu mbeera gye twamulabyemu banaye abaganda tuongere okusabira kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi. Tumusabire tumukwase Katonda. Kubanga ffe tasobola kujjanjaba ate mwatu Katonda asobola okujjanjabawo. Era tuongere omuteeka mu ssaala nti abo bonna simanyi we mba nkyogera naye tuongere osabira kabaka waffe kubanga tuyina ennaku ku mitima gye mutasobola kebera kulaba. Erife abantu abaagala kabaka waffe kubanga tumwagala era kabaka tukwagala nnyo tukusabira buwangaazi kubanga Katonda yekka yasobola okukuuma banaye kamberekereze kubanga enaka ennuma sandyagadde kukabira mu maaso ga katambi kange sandyagadde kulaba maziga gange mu maaso nga nkaaba kubanga tekyandira tekijalabika bulungi naye mbaagala nnyo mukama batukuumire mwongere osabira kabaka waffe kama amuwa obulamu era amusobozese omuyisaamu buli mbeera yonna gy'alimu ffe gye tutamanyi amusobozese ogimuyisaamu gyatasobola avaayo kujja kunnyonnyola nti bannange kino kyekinnuma bannange njagala kino muntaase kino kyekikola ki kyekinnuma kubanga era waavaayo najja nayogera eri abantu n'abagamba kino kyekinnuma nesiga nti bajja kubawo kye bakola kubanga olw'okwagala kubayina eri kabaka waabwe bajja vaayo bafune kye bakola banaye ebigambo ebiseemu bimbula kubanga kabaka waffe tali bulungi kyekyokka kye nsooka kabaka tali bulungi kunsinziira ku kavidiyo kaŋŋendo balekeraani wabbali mukalabe nammwe mwogerenga mmwe bw'obeera ggwe kikyolaba mu kavidiyo kano kikyolaba okusinziira kw'obadde ojjoolaba kabaka wabaddaali ggwe kikyolowooza nga ggwe obanga oli muganda ng'era oli mu buganda n'oba toli muganda naye ng'oyagala kabaka kikyolowooza kavidiyo kano nga ggwe mbaagala nnyo kamberekereze mukama abankuumire era yongera obbakuuma abawonye ebyo ebiba byandibadde bibatuukako kubanga tetumanyi wa gye tutambulira ate era tetumanyi ki nkya kye tutegekedde kubanga tubeera mu lunaku olwaleero nga lwe tusuubira
tugenda bera mbalamu ne mukama yongera obankumira era bawe kitye musingo okwagala nsigadde nga nze Clara Clary temwerabira ku subscribinga ku channel yange mutekawo ne comments zammwe tumanye mwe kikye mulowooza ku mbeera eriwe essaawa zino mu Uganda era mu Buganda mbagala nnyo bye bye.